Omugole wangi sebo osibye etya sebo yendi sebo bwegityo gyebale gyonna naawe omukolo ogulabye omukolo munyuvu nnyo mpulira essanyu ery'amaanyi ery'ensusso ennyo sebo segeera banange basebo ne banyaba batulaba kibodde si kya bulijjo okujjako omugole omusajja interview naye leero tumubaleetedde mugagga ate nakyatuwa n'obulango okisegeera naye omugole njagala nkubuuzeemu ekibuuzo esebo omusajja osinzidde ku kikale okuleeta ebintu ebirabo ebingi weebiti mu maka g'omugole omukyala sebo mukama wange okusinziira ebbanga lyemmaze ne mukazi wange n'obugumiikiriza bw'ayina n'omukwano gwandaga kwe kusinziira nti nasazeewo ngule ebirabo bino byonna okubireetera bazadde bange nsobole obbasanyusa olw'ensonga okuva ku mukyala wange byankolera n'obulamu bwe tuzze tuyitamu n'entambula gye tutambulamu sebo kwegula ebyo ebirabo byonna bireetere bakadde ba mukyala wange esebo banaye okoze omulimu oddukazizza olujja nange nkisaba banaye bwe kirintuukako temwewunya nammwe tujja bayita esebo sebo mukama wange nange wendi ate bonaaba otuusiza ng'osazeewo ate ŋŋaani yawera n'obuwagizi nja kuteekamu sebo banaye omugole batuwagidde ne batuleeta era banaye owa kamera asobola okulolingana banaye ebintu byonna yabirabye dda kuba ekyamazima kiri nti omusajja alese ebintu omukolo ogutaddemu kye bayita kashi esebo era omukolo nagukoze nga ngwagala ate nga bwe gambye ti mukazi wange tuzze tuguluba oba tuyise mu bintu bingi mukyala mugumiikiriza mukyala wampisa mukakkamu kati nga sina kyensobola mumusasula wabula okuggyako okugula ebirabo ebinaasobola okusanyusa bazadde ba mukyala wange mbibawe mu bungi sebo kyovudde olaba ng'olujja lwonna nduddugaza omugole nkozi okola mulimu ki sebo ndi musuubuzi wa ttaka enansana era ewaliwo ofiisi yange ne kampuni yange yagaliza ofune polopate ndowooza mubawuliriddeko lubale w'omulamu tasamirirwa yono omugole waffe omwami oyo omugole waffe omusajja olunaku olwaleero ndowooza olaba akanyiriro nange ndowooza ndaba akanyiriro esebo olitomaani ndowooza bwe bali tebabbirako naye nga bane wasinzire ku kyokugamba nti akantwala ono ngaabeere omwami ono abeere bestimani omwami oyo kwe nasinzidde mukwano gwange anjagala nange mwagala ate sayizi yeemu neŋŋamba nga ndaba tusobola okumakinga ku mukolo gwange n'okunyuma sebo kwe nasinzidde mukama wange toyanzanyo toyanzeeko ng'omukulu buddala abagagga b'ennansana bagagga balaze ssente tuli sayidi eno bayitayo kasanda abagagga balaze ssente omukolo gubadde ne vibe omukolo abadde ne vibe omukolo abadde ne vibe tiimu yona litomaani ebadde by the way basobo ne banyama mwongere otwesiga mutwongere emikolo tetulina buzibu tiimu yonna ebeera etambula bulungi ndowooza olaba kye bayita ssente ndowooza olaba obako kye bakoze ebyo byonna bintu abasajja balaze ssente abasajja bataddemu ssente bane mukole emikolo giba mirungi n'oteekamu ssente nga ndowooza omugole mumulaba omugole wuli wali omugole anyumye omugole okwega tolina webuuliza nti ki omusajja ateeka ssente woolaba towasa mukazi enkyala nagenda kuddukako wasa omukazi ng'ava mumaka gavunanyizibwa nga omulabye wano nga n'omukazi alina eddiini by the way eddiini eyo nayo nkulu nnyo abatimbi batimbye bulungi era nga omuntu ataddemu ssente womanya nti omukolo gubaddemu ssente otunuulira eno wabadde abako sayidi eno wabadde abako eno abo bonna boolabaawo be bako tiimu nansanaawo wonna ate abasajja be bakuguza ettaka omutali kijja ozimbawo nga teweeraliikirira nti omuzimu enkya kugenda kugobawo oba okitegedde kaakati litoman omukolo ogulabi omusajja alaze ssente sooka obuuze ku bantu baffe abalabi baffe abalungi abali ku youtube soba babuuzeeko abalabi baffe bennyini aba youtube channel yaffe balemwe balenye mwebalire ddala mukoze omulimu ogw'amaanyi mukoze omulimu ogw'ettendo bannange nze wentunula ku birawo binene we bati mbamanyi ndi mu ggulu bale omuntu yandisaanidde okola omukolo weguti naguteekamu ssente bwati bannaye yandisaanidde okola bannaye gano makula gennyini omugagga budala yataddemu ssente ate yalonda omukyala okitegeera naye nga mwebalenye mwebalire ddala okutusapootinga abayoutube kuba mwe abatubeezezaawo
mwebale nnyo mwebalire ddala bannange simanyi ngeri gye nyiza kikolamu naye okubakakasa nti mbeebaza mundi ku mutima mwebale nnyo mwebalire ddala